Abatuuze b'eGganda n'ensumbi abalimira ku ttaka lya Kabaka batabukidde abavubuka babadde bawerekeddwako poliisi enakuwadde ababadde bazze okusimba ebikondo ku ttaka lino kubalimisa okulimirako. Abavubuka bano kibabuuseko bwe basanze nga n'abatuuze beetegese okubenganga. Nebatugamba muli wano nti ye mukuume ettaka lya Ssaabasajja tewali ajja bajjawo abantu bawakuwe batufuukidde ekyambika. Abatuuze olulabye ssentebe w'ekyalo kino Robert Mwau n'owa Buganda Land Board Danny Nsereko ne babatabukira nga bwe bali emabega w'okubagoba ku ttaka lino ng'ate ettaka lya Bwakabaka. Ababadde bazze okusimba ebikondo balabiddwako nga basobeddwa oluvannyuma lw'abatuuze okubataayiza. Abatuuze bategeezezza nga bwe baludde ku ttaka lino nga bwe basabidde abakwatibwako okubayamba. Tuwayizaamu ne maneja wa Buganda Land Board Danny Nsereko ne ssentebe wa Nsumbi Robert Mwau aboogerwako ne babako bye balungamya. Lwe kibanja ayina eddembe lye okunyoola n'owe ettaka ayina kiddembe lye. Kati tubadde tumaze okumaliriza exercise eno. Buganda Land Board yabagamba mulina okuyita FCZ bbiri ekireka n'ey'ensumbi n'okuteekawo abagenda okukuuma wakati eddembe. Kuba abantu bonna bakambwe nga badde balaba.